teriyo mbera yonna teri wa amanyi teri ayinza kuchusa mbera yonna ngabwe teri wa amanyi ku mbera yonna kujja ko mu Allah nga naba mubi ebifananyi mwetulabira abakulembeze wengolabo mukulembeze taina jaraga atya taina Allah je yamujja Allah akuze akuze ya kutunuliza je yamujja onokiriza anti ono olwa lero kuno siku wala mpa kuwabula Allah gwa kulembeze gwanga lino olwa lero mukaruruke kinana abaliwo munanjulira ye yali mabirizi yali omukubesimbawo ekifumo yamaliriza kye kyamabirizi ono walumu Allahu akbar nga teri amumanyi bana bakavubuka na program ajina Allah gwe bali banyomora mu kinana bwetumaga magolwa lero Allah beyakakulembeze seggwange bange ddene mabirizi w'ekinaana nakati tunulira Allah gyamuyisa la ilaha illallah abanga Allah bwabanga ayina ffenna gye yatujja talina kiyinza mulema kukyusa ku kitonde kyonna gwabanga situdde Allah please totuukanga ku mbeera yonna ekakasa nti kati bwe buba bwavu mbunaabye naawe atanagaggawala tokolanga ezzambi okutuuka ku ddala lyonna erikakasa nti nze bwe buba bugagga tekikyasoboka saidi zombi ampuliriza tewaliwo Allah gw'atasobola kusitula nga bwetali Allah amulema kuwanulayo enno mabirizi bwonoddeyo okumba mabirizi abafaanana batyo ya rabbi mulimu ebiteetaganya okutaganjula kuba eggwanga eryo Allah yaliwangalizaako mu mbeera erunda obulunzi ente z'abamawanga amalala naddala beerabanga abakurayishi wane Uganda bansubuga bagaliwango semuddu nga wabawo ganaafa bya ruhanga nga bamunte kiseera kyatuuka Allah bya ruhanga n'amuteesa omuggo wansi bugabire n'azimujjamu ekyanzimu abadde akamira n'amusiba amasuuti Allah olwaleero be yalundiranga bebookebwa omusana ku kkubo kubajja ganaafa jja nga nsubuge yali mukama we yali ku kkubo ntuuyo ku ntuuyo Allahu akbar bannanga omukyusakyusa wa buli mbeera Allah togaggawalanga olugaggawala lwonna gw'olukakasa nti bwe buba bwavu sikyasobola toyavuwalanga oluyavuwala lwonna gw'olukakasa nti nze talina wanyiza kuntandikira Allah mukyusakyusa wa mbeera yonna.